Bam, Peter Dr. Kansiiwa wali ole di magezi musie mtabatabani wange ni wala wange wamo ni bazukuru wange. Mwana wa mama wangu olimpia kuchano yange nkusabu jisubscribe inge gama zima mfuka midde. Iranga webe kunyumide. Nkusabu jisharing ile mikuano jo gama zima na uwe inga batuwe yunga kubutelevu. Wabenga baiga. Mwana wa mama mwabakazi oba mwabasajja gama zima ngo inibi zibu ifana gana kuwebiti. Akuwagala kutadda akuzaalamu mwana wa mama ya kusulira abaana amusajja akuzina akuzinira bwerere ononyeza obufumbo gamazima obufumbo obuganye ononyeza omusajja akuwase ne gamazima abuluze mwana wa mama sembero funa kapapula obufunene peni oraniko kuwandika ebikolo by'eddagala bingendo okukuwa bigenda kuletera okuganja bigenda kuletera okubeera ng'ofuna omusajja omutuufu bigenda kuletera okubeera ng'oganja mu bufumbo ebiseera ebisinga abaana abaagala okufumbirwa bangi nkiddamu ebiseera ebisinga abaana abaagala okufumbirwa bangi naye gamazima balemereddwa okufuna omusajja omutuufu okufuna omukazi omutuufu olw'ensonga wabeerawo ebiseraani ebiriwo awo ebiremesa omuntu oyo okubeera gamazima ng'afuna kyayagala mwana wa maama mukutandikira ddala ggwe anoonya omusajja nga gamazima onoonya omusajja w'okubeera nga oyagala kubeera naye ppakappaka ngeri omusajja akwagala okwekutula mwana wa maama ky'ogenda otutandikira kugenda sooka ofuna eddagala erigenda okwambululako ebiseraani wonomala ofuna eddagala erikwambululako ebiseraani wamu naawe gamazima gwe bazinira obwerere akwagala kakubamu ka 1-0 gamazima nadduka emisinde nagamba oyo mwana mulungi naye gamazima msigena mmutwala mwana wamu ogenda kujjako ekiseraani naye wenyini gwe bazinira obwerere gamazima nga omusajja takuwa ssente naye wenyini ogenda sooka wejjako ebiseraani otya mwana wamama ogenda funa akambula akambula kalimu gontaipu bidi waliwo akambula kenyini akawunyange bombo ni wabawo n'olunyerekete naye olunyerekete oba olunyerekisi lwe lusinga okubeera nga lukola nnyo okusinga ku kali funa olunyerekete omala funa olunyerekete mwana wa maama ogenda gattamu ogunda ogenda gattamu ki akasaana omala gattamu akasaana ogatteko mwana wa maama ogattemu ebombo omala ogattamu ebombo mwana wa maama ogenda gattamu gombolola omala gattamu gombolola otandika okubeera ng'oli n'abako naye ogenda dde n'aba ogambe ti nno kano kasaana njala kasaanyiwo ebikyamu byonna ebyesibye mu mikisa gyange egy'obufumbo egy'okuweebwa egy'essente byonna mbisaanyizaawo webiba nga byakika bye byensumbuwo okuva kati mbisaanyizaawo kano kambula njala kanyambuleko amalogo entwe emizimu emibi emyoyo emibi byonna mbyeyambuluddeko mwana wa maama obeera gamazima nga osobola okujjako ebiseraani kati woona omala okujjako ebiseraani ng'otukudde bulungi mwana wa maama nkusaba ofune mwana wa maama ogenda kubeera nga omala okubyeyambulirako mwana wa maama ogenda kubeera nga ofuna olujjo omala ofuna olujjo mwana wa maama ogenda funa maviga amukulu omala ofuna maviga amukulu mwana wa maama ofune kayayana omala ofuna kayayana ofune kayayana omala ofuna kayayana ofune neki ofune gunde ofune kabamutima omala ofuna kabamutima mwana wa maama ofune neki ne masikini olwakaddo bakayita kamasiki kamasikini wano omala ofuna akaddo kabayita kamasiki kamasikini mwana wa maama obanga tokamanyi osobola okubuuza ku bantu oba gye batunda eddagala bajja kuba bakamanyi era bajja kuba bakakuwa bakayita kamasikini bisekule womala obisekula mwana wa maama bifuuke pawuda wemala obisekula nebifuuka pawuda ogenda funa olujjo bwomala ofuna olujjo tekako amanda womala otekako amanda tandika okunyokeza nga w'ogamba oti nno nze ndi masikini buli anjagalako tadda banze na banzinira bwerere njagala nfune omusajja anjagala gamazima anjagalire ddala anjagale nga bwendi era owabaayo masikini oba owabaayo omusajja ayagala masikini nga nze mwana wa maama mu bwangu ddala njagala abeere nga jja ampase nkoyo okubeera ewaka gamazima ndibye era ndi waka naye gamazima ndibye mpulira mbikoyo ebyokudiba mpulira njagala musajja njagala kutuuza mmeeme yange wansi mbeere gamazima ng'afuna omusajja agenda okumpasa agenda okubeera nga nnyanjula agenda okunjagala nga nze mu bwangu ddala njagala gamazima oveeyo weeyoleke nga ggwe omuntu
Ayagala masiki ninganze mubwangu ddala ekiri ewala mpenduzo yekiwenduza nange wentu wenjagala omusajja agenda okumpasa yejjiyo mubwangu ddala mwana wa mama omusajja wagenda kuyita ennaku ntono ngofunye omusajja agenda okukola ki agenda okuwasa mwana wa mama gwe bazinira obwerere nkiddamu gwe bazinira obwerere mwana wa mama funa aka ugenda funa kachi ugenda kubeera we jjeke ebiseerani nga gwe omuntu omala kujjako ebiseerani ogenda kufuna olugero bw'omala ofuna olugero mwana wa mama ofune ki ofune kabba mutima omala ofuna kabba mutima obeere nga onaabako n'okunyokezaako ogambye okuva kati okunzinira obwerere obutaweebwa obutafuna ssente njagala bifuuke lugero okuva kati gwe Ayagala okuganja mu bufumbo gamazima ngo yalo ganja omusajja obeere nga gamazima oganja nnyo mwana wa mama kamasiki ne kano osobola okafuula powder n'okateeka mu bizigo n'obeera ng'okeesiigako oba okateeka mu bisigo enjuki n'obeera ng'osigayo wansi eyo nga mugenda okwegatta mwana wa mama ogenda kwegatta n'omusajja gamazima ogenda kuganja mu bufumbo naawe otina okutya ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja gye bayita muzina kyalo ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamazzi balina kubbira gamazima ngesamulanga mu nyarwanda ntunda eddagala erijjako mugaba ntunda eddagala erigeza ebbina ntunda eddagala eritereza ebbeere ntunda eddagala eritereza olususu banzinira bwereere gamazima mbuliddwa omusajja ntunda eddagala erisikenfuli eddagala mwana wa makiri nti bedroom issues zonna nzitunda nsange bakitenda ku luguudo lw'entebe.